Lubaale omulala ow'ebyewuunyo ye Musoke. Musoke era naye Abaganda baamutegeera bwabwe. Musoke mutabani wa Musisi kubanga kitaawe ye Musisi. Noolwekyo Musoke ono ye teyalina biggwa byatiikirivu oba ebifo eby'enjawulo oba embuga ebyatiikirivu ebimanyiddwa ennyo nga balubaale abalala nga bwe tunajjanga okubalaba bonna, Bannende, Bamukasa n'abalala. Ono ye ku nsi yajjangako buzzi lumu na lumu ne bamulengera ng'asimbye ku ggulu oba ne ku nnyanja okunywa amazzi. Era baayogeranga mu ngeri y'okuwanuuza nti singa oba otambula Musoke ng'asimbye ku ggulu nga weetisse ensuwa y'amazzi, asobola okunywa amazzi n'agakaliza mu nsuwa naawe n'akunyweramu. Kati awo obeera okalidde mu mbeera eyo oba okaze kuba kufa. Kati Musoke era nga ye yeeyolekera mu langi ez'enjawulo z'atobeka era baawanuuzanga nti Musoke buli lwe yasimbanga ku ggulu nga abeera w'asimbye ne mukyala we Namusoke nga naye waali asimbye awo. Kati baamwagala nnyo era n'erinnya lye baalyagala nnyo, y'ensonga lwaki baalituumanga nnyo ne kaakati bakyatuuma erinnya eryo naye nga lya lubaale. Musoke oyo nno wa nkuba, anywa enkuba bw'eba ebadde nga ebindabinda nga eraga nti egenda kutonnya, bw'abeera ku ggulu aginywa n'egaana okutonnya ne mugamba ate kiki ekibaddewo, naye nga Musoke enkuba aginywedde n'agikaliza yonna. Kati ekirala erinnya lye balituuma, batuuma Musoke abaana abalenzi ate abawala babatuuma Namusoke. Kati y'oyo Musoke gwe twogeddeko olwaleero luno. Tujja kudda ne balubaale abalala abaliko ebyewuunyo naye ate ne Musoke wa byewuunyo. Bw'owulira ebyo kampunzike kubanga bw'obiwulirako toyinza kusigala ng'oli kye kimu, osigala onyamaaliridde.